Webale Katonda ayinza byonna Mukama wange ssebo omuyinza w'ebintu byonna. Mukwano gwange erinnya lya Mukama lyebazibwe wonna wonna w'oli. Omusajja atabulawo waali eyatutonda. Tumwebaza ku lwa pulaani gy'alina gye tuli. Nkulaza ennyiriri ziri mu kitabo kya Bassekabaka ekyokubiri. Essula ey'ekumi-n'essatu. Katonda asobola okukwata akamwa ke n'akateeka ku kako. N'oyogeranga ebigambo abaali bakusalawa nga beetaaga ebigambo by'oyogera. Oba oli awo nga waliwo abakuyita taata, ne b'osinga obukulu nga bagiraga nti taata. Si lwa kubanga nti obasinga emyaka, n'abakusinga obukulu kye mbadde njagala okwogera, n'abakusinga obukulu nga bagiraga nti taata, ne bakuyita taata. Olw'okubanga Katonda asitudde akamwa ke n'akateeka ku kako. Ebirowoozo byo bireme kuyingira mu kiisi za kuno. Mukama yaga nti nja kukufuula akamwa kange bw'olimala okwawula eby'omuwendo omungi mu bitagasa. Nja kukufuula akamwa kange. Osanga omuntu ng'alina ebigambo by'ayogera ng'obyetaaga kubanga bigaba bulamu. Omusajja yafubutuka mu kiyungu, naye olw'okubanga yakkiriza Katonda, akamwa ke akateekeko akake, nga bw'olaba omusajja wa Katonda ono Erisa yakwata emikono gye n'agiteeka ku gya kabaka naga nti sika omutego, lasa, ojja kuwangula nga bw'olasiza obusale bw'otyo. Akasale ka Mukama ke kasale k'obulokozi eri Isirayiri. Kakati waliwo ekigambo ekirala kye nalowoozezaako olwo nga nkyatunuulira Gidiyoni. Gidiyoni tumumazeeko ebbanga eriwera, naye era terimala. Abantu bangi ffenna nga tulinga Gidiyoni, twatandika tulinga baalugojamye, twatandika tuyisikamu amaaso. Ne kaakati okyebuuza obanga yeggwe, kubanga bw'otunulako emabega gye wava ne by'okola kaakati naawe weebuusabuusa. Ate abamu beebuusizabuusiza ddala to the extent nti bakyatidde n'okutandika. Njogerayo n'omuntu ng'okyatidde okutandika, oli awo weebwalabwala, weekyusakyusa, weebuuza oba nkole oba nneme kukola, naye bwe naagenda tebagenda kumboggolera. Bwe naasimbula tebagenda kumboggolera, naye bwe bananzigulako olutalo n'abasobola. Amazima ddala ng'olabika nga atabasobola. Naye abantu bangi nga kye babalabika ate si kye bali. Abamu balabika bulungi naye ng'emitima si mirungi. Abalala balabika nga bali awo lyawo naye nga bw'otunulira omutima gwe matabuta. Yesu alina ekintu kye yakola. Bwe nabadde neetegereza Gidiyoni nga ne Gidiyoni naye yakikola. Yesu alina ekintu kye yayimbirira ne kiyingira ne mu mitwe gy'abalabe be. Wangi, Yesu waliwo ekintu kye yayogera olutata, yakyogeranga lunye, yakyogera n'akiyimbirira ne kifuuka luyimba, n'akyusaamu ne ku bisoko. Bwe yakyogera ne batakitegeera n'akikyusa mu ngeri endala. Bwe yafunamu ekirowoozo naga nti osanga waliwo abatanaba kukitegeera, era n'aleetayo version endala. Yesu yayimbirira ekigambo kiri. Yasooka n'akyogera naga nti omwana w'omuntu ajja kumenya yeekaalu mu lunaku lumu, naye mu nnaku 3 zokka ajja kuba amaze ogizimba.
abasajja ne batabuka nga tebanaba kukitegeera. Ne bamutunuulira naye omulenzi ono yeepanka. Gwasobola okumenya yeekaalu yonna eno n'ogizimbira mu nnaku 3 ng'ewedde, eyatwala obutitimbe bw'emyaka. Twamala bufukunya bwa myaka nga tuteekawo ekizimbe ekyo, gwe ng'oga nti ojja kukimenya mu lunaku lumu, okizimbe mu nnaku 3, oli muzoole. Siya agamaanyi ogajjawa, weeyita ki? Abasajja ne batabukira awo Yesu. Olulala n'akyusaamu n'ayogera ekigambo kyekimu mu ngeri endala. Ndaga nti omwana w'omuntu kimugwanira okufa, abonyeebonyezebwa okubonaabona okungi, naye oluvannyuma lwa nnaku 3 ajja kuba asituseeyo mu ntaana. Yayimbirira ekigambo ekyo paka nga kiyingidde mu mitwe gy'abalabe be. Teyabatya. Akiyimbira bw'atyo nga kitaawe amaze okumukakasa nti gy'olaga manifesto yeno gisomeemu. Bwe yakiraba kyamugumyanga, era bwe yali alumbagana okufa teyakutyamu yadde n'akatono, kubanga yali ayinawo ensuubi ndi nnaku 3 zokka nja kuba nvuddeyo, ate ennaku 3 zirimu kaki. N'aguma. Yakiyimbirira, yakifula luyimba. Era ogenda okwetegereza ng'ali ku musaalaba, abalabe be ne bamuyambako okukiyimba. Weebale Yesu. Yesu bwe yali ku musaalaba, abalabe be bamuyambako okukiyimba. Ne bwe yali ng'ayingidde mu ntaana nga bamuziise, era bali abalabe ne baddamu oluyimba lwe lumu. Bwe bajja eri Kerode ne bamugaa nti omulimba ono, naye nze ekigambo ekyo ate bwe nkitunuulira balinga abaga nti omuyimbi ono bwe yali ng'akyali mulamu yayimbanga bw'ati atya, nti oluvannyuma lwa nnaku 3 ng'amaze okufa, mu ntaana eyo nja kuvaayo, kati tuwe abakuumi tugende tukuume entaana ye. Omusajja naga nti bwe munvaako bantu mmwe, mugende mukwate ku bakuumi bwe mubatwale. Si kyalina kyenyinza kukola ku musajja oyo. Mwassa omusajja nga talina na nsonga. Yali Piraato gwe beetayirira bwe batyo. Naye nga bwe yali ku musaalaba, era abasajja be bamu, abalabe bayimba oluyimba olwo nga bayinga abayimba oluyimba lw'eggwanga. Mu kuziika kw'eggwanga kye bayita state burial, omuntu nga gavumenti yegenda omuziika, ennyimba ezo zimanyi okuyimbibwa. Abasajja nga Yesu ali ku musaalaba baateekako akayimba ka Yesu ne bagamba batya. Omusajja oyo yagambanga ng'oluvannyuma lwa nnaku 3 ng'afudde ajja kuzuukira mu bafu, aveeyo kaakati. Bali ku luyimba lwa Yesu. Nga Yesu amaze okuyingira mu ntaana. Yesu ng'amaze okuyingira mu ntaana. Leka nsooke nkulage wano nga bayimba Yesu ng'ali ku musaalaba. Mu kitabo kya Matayo essula ya 27 olunnyiriri olwa 39 n'olwa 4. N'abaali bayitawo ne bamuvuma nga banyeenya emitwe gyabwe ng'embuzi etenda enkuba, nga bagamba ndi gwe
gwamenya yeekaalu era ng'ogizimbira mu nnaku 3 weerokole obanga oli mwana wa Katonda va ku musaalaba okke. Bali ku luyimba lwa Yesu. Bali ku luyimba lwa Yesu lwe bakooloobya. Bali ku luyimba lwa Yesu. Kati wulira era esula ya 27 olunyiriri olwa 63 tutandikire ku 62 naye enkya lwe lunaku olwaddirira olw'okuteekateeka bakabona abakulu n'Abafalisaayo ne bakuŋŋaanira ewa Piraato. Ne bagaa nti omwami tujjukidde omulimba oyo. Kati nze wano wentadde oluyimba, omuyimbi oyo yayimbanga, bano bagaa nti omulimba oyo yagambanga ng'akyali mulamu nti ennaku bwe ziriyitawo 3 ndizuukira. Kale lagira nno abakuumi bakuumire ddala amalaalo okutuusa ku lunaku olw'okusatu. Abayigirizwa be batera okujja, bayinza okujja okumubba bagambe abantu nti azuukidde mu bafu nga bwe yayogera. Era okukyama okw'oluvannyuma kulisinga kuli okwasooka. Piraato n'abaddamu n'ekinyiga. Piraato n'abagamba nti mulina abakuumi, mugende mugakuumire ddala nga bwe muyinza. Nze munveeko kye kitegeeza. Mwankozesezza dda ensobi. Omusajja mumuse talina nsonga. Mugende mujje ku bakuumi bammwe. Nabo mu busiru bwabwe ne bagenda ne bagakuumira ddala amalaalo. Ejjinja ne balisaako n'akabonero n'abakuumi nga bwe bali. Kati kyenoonyezaayo eno kye kino mu lunyiro lw'63 ne bagaa nti omwami tujjukidde omulimba ono. Eyagamba ng'akyali mulamu nti ennaku bwe ziriyitawo 3 ndizuukira. Owulidde? Bali ku luyimba lwa Yesu. Kati bwe nabadde ntunuulira Gideoni, ekigambo Mukama kye yagamba Gideoni yawulira abalabe be nga bakiyimba. Nagali mbadde njagala nakusuulako oluyimba lwange, leka ngende mu bannange ennyimbe. Bwe yasimbula awo we yawulirira abalabe be nga bamuyimbira ku luyimba luno, bwe yatuuka mu nsiisira ya Isirayiri n'ateekako oluyimba. Naye ndi mugolokoke, mugolokoke bannange, kubanga Mukama yamaze dda okugabula eggye ly'Abamidiyaani mu mikono gyaffe n'eggye lyonna. Mugolokoke. Yayimba oluyimba olwo. Mukwano gwange ampuliriza, mwanyinaze ampuliriza. Kisobokera ddala okubanga waliwo ekigambo kyo ky'ofunye mu pulogulaamu atabulawo nga Mukama ayogera naawe. Katonda asobola okubanga alina ekigambo kye yayogera naawe. Nkwegayiridde tukisirisa. Kigamba abanyiga banyiige, kyogere abanyiga banyiige oba ennyindo zifuukamu nkata be bamanyi. Yesu yakyogeranga n'ewali abalabe be, Katonda yakituukiriza. Mukama yakituukiriza. Gideoni kye yakola, n'addira oluyimba olwo yaluyimba paka nga n'abalabe be bamuluyimbiddeko oluyimba. Yava eri ng'agamba Mukama nti Mukama, obanga onoogabula Abamidiyaani bano ali ku luyimba, ebisooka abiteekamu, ebitundu by'oluyimba abiteekamu. Mukama,
obanga onoogabula abamidiyani bano mu mukono gwange tuweeyo akabonero. Mukama n'amuwa akabonero. Nagandi akwe Mukama akonkalabi kati twongereyo akabonero obanga ddala onootugabula abamidiyani bano mu mikono gyaffe tuweeyo akabonero. Mukama n'akamuwa. Okay, Mukama akonkalabi njagalayo akalala Mukama bw'obanga onoogabula abamidiyani bano mu mukono gwaffe tuweeyo akabonero akalala. Mukama kyava amutwala agenda okutuuka ku lusiisira lw'abamidiyani nga lwe luyimba lubayimba. Oli mu kirooto yaloota ayimba luyimba, oluyimba lwa Gideoni. Njogerayo n'omuntu obadde osirise nga bw'owulira abantu otya okuga nti bannange kaakati gwe olwo gwe w'amaanyi. Yusufu yayimbirira ekintu kye paka nga kituukiridde. Buli bwe yafunanga ekirooto ng'akiyimba yayimbirira ebintu biri baganda be ne bawuliranga bibatamye naye ng'oluyimba lwe taluvaako. Yaluyimbirako ne mu maaso ga kitaawe n'aluyimbira mu maaso g'abaganda be ne bamuyita Sekalootera. Amakulu gaakyo Sekayimbira, baakayimbira. Yusufu yayimbirira ekintu kiri paka nga kituukiridde. Dawudi yayimbirira ekintu kiri bwe yakuba amalubu n'empologoma olwo oluyimba teyalulekaayo mutale. Bwe yatuuka mu maaso ga kabaka Sawulo lwe luyimba lwe yatuukirako. Ayi Ssaabasajja leka nkubuulireko nze gw'olaba empologoma yajja nga ndi eyo mutale nengikwata akamwa nengiyuza bwenswi nengikwata akamwa nengiyuza bwenswi eddubu ne lijja ne lyasama lyali likutte omwana gw'endiga nendikwata akamwa nendiyuza bwenswi ali ku luyimba lwayimba. Sawulo naye n'aluddamu, mulabe we naye yaluddamu n'aluyimba. Ky'ogamba Omufirisuuti ono n'omusobola. Obujulizi n'abusigaza Sawulo yabusigazaako kopi. Njogera n'omuntu ekintu ky'obadde wakisirisa kyogere. Nja kuzimba ennyumba, nja kuzimba ennyumba. Oli akuliraanye ne bw'akyusa ennyindo n'ezimba bw'eti. Omumwa ne bwe gujja mu nnyindo sigala ng'oyimba ekintu kyo. Nja kufumbirwa, nja kufumbirwa nze, nja kufumbirwa, nja kufumbirwa. Ate nno nze Katonda ajja kumpa omusajja. Nja kuwasa. Katonda ajja kumpa omukyala nga tomumpa. Nze yimba ekintu kyo abanyiiga banyiige. Paka nga kiyingidde mu mitwe gyabwe nabo nga bakikuyimbiddeko. Olunaku lujja kutya lumu bayimbe nti omuwala oyo nno yayogeranga wano nga gandi alifumbirwa omusajja ow'amaanyi. Laba nno gyali. Ffe twali tulowooza byakusaaga. Bano n'abalabe ba Yesu baakiyimba. Yesu yalinawo oluyimba lwe luyakooloobyanga. Oluvannyuma lwa nnaku 3 nja kuvaayo eno. Bwe yalaba nga tebategedde n'afunayo ekitundu ekirala. Andize gwe mulaba. Yeekaalu nsobola ogyemenyera mu lunaku olwo mu nnaku 3 nebanga ezzeewo. Ate ng'esinga neno gye mulaba eno gye mulowooza mbu mwazimba nnyo. Ali ku luyimba lwayimba ne luyingira ne mu mitwe gy'abalabe be. Bwe n'ekyobufumbo otya okukyogerako mu bantu mbu nja kuswala ye bwe sitaafumbirwe. Ani agambye nti tojja kufumbirwa? Ne bw'owulira abantu bonna nga bajja beerogoosa mbu abasajja batono abakazi tuli bangi mwaba abatono mwe muli owuwo. Lwaki okkiriza nti mu batono obwo temulimu obwo? Leka kusomere mu Gideoni olabe mu kyabalamuzi. Ngenza okwetegereza abasajja bonna abaawangula baayinanga ekintu kye baayimbiriranga. Nange kati nnyina kye nnyimbirira. Puroguramu atabulawo Katonda ajja kugijjamu ababuulizi abatasaaga. Balituuka eyo ne bajjukira ne baga nti nze nno guno omusingi nagufune mu puroguramu atabulawo. Waabeerangayo omusajja oba tuli batulabaganye oba tuli tetulabaganye. Waabeerangayo omusajja kiro ssaawa 6 ogw'ekiro mu puroguramu ng'eyitibwa atabulawo. Radio eyitibwa Inaman Radio eyo.
oba ndi bankyaliwo oba ndi basikyaliwo kubanga nze sijja kulemera ku nsi kuno. Mbana mulogo nnyo bwe nganti bonna bonna abampuliriza balimala kufa ne baggwawo nange ne ndyoka nvaawo. Mba mulogo. Ekyo kijja kubeerawo. Ate siraba na nsonga lwaki kibeerawo nga ngenzi. Nja kukirabako. Kubanga already natandise okuwulirayo enswagiro. Natandise okuwulirayo enswagiro z'obujulizi obwo. Kali waliwo mwanyinazi yatuwadde obujulizi wano ekiro. Yagaa nti Mukama bwe yamutaasa ng'amutaasiza mu pulogulaamu atabulawo. N'ava ku mwenge. Waliwo omuliiso omu ali eyo. Naye yagaa nti oyo omukazi bw'aba takyanywa mwenge alina okumbuulira eddagala yalijjawa. N'amugaa nti Inaman Radio kuliko pulogulaamu eyitibwa atabulawo. Ekolebwa omusajja ayitibwa Kizito. Twasaba ffenna nenemerako nenva ku mwenge. Omusajja yalokose. Era finally yagenze ne mu kusiiba ng'agenze kusiba wa Musumba Tom Emutundwe. Neebaza Mukama. Ze enswagiro z'obujulizi ze gamba. Kale bw'onooba tosobola kuyimirira ku kanyuganjiri oba ku situiti oba wa ebikolwa Katonda by'anaakukolera mu pulogulaamu atabulawo bibuulire enjiri. Gwe kennyini ofuuka enjiri ng'omuntu bw'akulaba ayagala kukubuza naye gundi wakola otya nga wali osomboola wano abawala okyusa ono ng'obakyusanga bikooyi bya kako. Wakikola otya? Oli balagirira nti Katonda ye yantaasa togambanga nti Kizito kubanga nze sirina n'amaanyi ago. Gyo nabagambye tofunangayo okukemebwa noga nti Kizito waffe osaanidde. Oli batona bakukijja mu kamwa. Malayika wa Mukama bw'akusikanga ensingo tonnenyanga era tonnenyanga omuntu yenna. Nze sirina kyendi naye omusajja ono andeeta wano Katonda ffe bwe tulina okuddiza ekitiibwa kyonna. Omusajja atabulawo yagenda obikola. Tugenze mu kyabalamuzi. Weebale Mukama. Ekyabalamuzi ensuula ya 7. Ekyabalamuzi ensuula ya 7. Tuve ku nnyo lw'13 kubanga era we twatandikira. Awo Gideoni bwe yatuuka atuuseewa ku lusiisira lw'Abamidiyaani. Awo Gideoni bwe yatuuka laba nga waliwo omusajja abuulira munne ekirooto. N'ayogera nti laba naloota ekirooto era laba omugaati ogwa sayiri ne gugwa mu weema ne gugikuba neegwa ne gugivuunika eweema neegalamira bugalamizi. Munne n'addamu. Kati wulira oluyimba lwa Gideoni. Munne n'addamu Gideoni. Munne n'addamu ng'ayogera nti ekyo si kitala. Munne n'addamu nti ekyo kitala kya Gideoni mutabani wa Yowaasi omusajja wa Isirayiri. So si kirala. Ekyo si kirala. Ogwo omugaati gwe walabye si mugaati gwa bulijjo. Ekyo kitala kya Gideoni omusajja wa Isirayiri mutabani wa Yowaasi. So si kirala. Mu mukono gw'oyo Katonda mwagabudde Midiyaani n'eggye lyonna. Owulira oluyimba olwo. Gideoni bwe yawulira nga abasajja bali ku luyimba lwe lubayimba n'aserengeta mangu nnyo n'adduka. Onnyo lw'15. Awo olwatuuka Gideoni bwe yawulira ng'oli abuulira ekirooto
n'okutegeeza kwakyo naga nti wano leka ngatteko engalo batandise okusinza Katonda wange n'ateekako engalo n'asinza. Okumanya lwali luyimba lwa Gideoni, lwali luyimba lwe lwakozesa okusinza Katonda. N'asinza n'addayo mu lusiisira lwa Isirayiri. Bwe yatuuka bwe pa yabakirawo akazindaalo n'atandikirawo n'ayogera nti mugolokeke kubanga Mukama agabudde mu mukono gwammwe eggye lya Midiyani. Luyimba. Luyimba lwe. Webale Mukama. Bw'oddako eno emabega eno mu Nsula ey'omukaaga Gideoni aluka olw'obyeyo ng'agamba Mukama nti Mukama bw'obanga ddala ogenda kunkozesa okulokola Isirayiri njagala akabonero. N'ayimbirira ekyo yasooka n'akiyimbirira pamba n'afuna omusulo, n'akiyimbirira pamba n'akala wansi wa pamba wali ne wabeera omusulo, n'akiyimbirira. Mukama n'amulaga ebintu nga bingi paka bwe yasanganga n'abalabe be oluyimba bali mu luyimba. Waliwo abalaba abagenda okuyimba oluyimba lwo. Luyimbirire paka nga balutegedde. Mwanyinaza mpuliriza tosirika busirisi. Abasawo ne babakwogerako kiki bwe bw'obanga oyagala bulamu bw'oba oyimba. Buli w'okyukira lwe luyimba lw'oba oyimba nja kuwona wano nja kuvaawo. Owulidde muganda wange Bukenya? Tokkiriza abantu abayitawo nga baga nti Bukenya agenda kubeera mulema. Tobawa amatu. Gwe sigala ng'oyimba wano nja kuvaawo ate sijja kutambuza miggo. Nja kuvaawo sigenda kulemala. Nja kubeera mulamu. Kiyimbirire. Gideoni yakiyimbirira paka nga kibaddewo. Omusajja atabulawo waali mwanyinaza mpuliriza. Naawe muganda wange ekyo ky'oyombirira kigenda kukubeerako. Katonda afa agenda kukikola. Ne bw'obeera mu mbeera nga kiringa ekitasoboka. Kubanga Gideoni ne bwe yawulira abalabe be nga bakiyimba era yasigala yeebuza naye kino tunaakikola tutya? Mukama kyava amuwaayo enkola gye twabadde twogerako jjo. Enkola ya Mukama egenda kutuukiriza ky'oyimba. Enkola ya Mukama egenda kutuukiriza ky'oyimba. Ekyo ky'oyogera. Va mu kuyimba enyimba ezigamba mbu tozitereka walumba emubbi. Walumba ajja kujja kunone. Lekerawo okuyimba okulemererwa. Ekyo ky'oyimba omulabe naye kyagenda okweriipako. Bw'oyimba obuwanguzi ne bw'ali batayagala kuyimba buwanguzi omulabe wo ajja kubuyimba ku mpaka. Bw'osigala ng'ogamba ngenda kubeera mulamu, ngenda kubeera mulamu, abadde ayagala okukutta ne bw'ali batayagala kugamba nti ogenda kubeera mulamu, luli ky'olunaku lumu naga nti omusajja yatulema okutta. Ne bw'abanga abadde atabula eddogo oba alijjeewa oba ntwetwe oba alijjeewa oba sayidizaawo oba agenze e Tanzania oba wa, Katonda kale aliteekawo lockdown eddogo ne lirema okutuuka gye bali n'atasobola genda kunona mirandira gyabwe gye bakozesa. Paka nga bayimbye oluyimba. Abalabe bagenda kukwegattako bayimba oluyimba. Ekintu ekyo kiyimbirire mwanyinaze. Sigala ng'oyogera ekyo ky'oyagala. Ensi ereme kukwogeza kyeyagala. Abakwetoolodde baleme kukwogeza kye baagala. Bwe sigala ng'oyogera ekyo ky'oyagala. Mukama kyagambye ky'oba oyimbirira. Weesibe ku ekyo Mukama kyakwagaza. Katonda ffe takwagaza kufa.
akwagaza kuwumula. Tolina kufa olina kuwumula. Abantu abamu kubawumula ng'emyaka gyabwe enserowooza mbu gibadde teginaba kuwera bwe babanga babadde mu Katonda. Abamu bakola nga Kristo bw'akola. Nze sikyatya kufa, kubanga sijja kulemera wano, ate sigenda kufa wabula nja kuwumula. Toyinza na kukimanya ekinkoze emisana n'ekiro, omulimu Mukama gwampadde bwe gumala okugwa n'eŋŋenda mba sirina mutawaana. Ekimpisizaayo kiki? Lema kuggwamu maanyi nkyaliwo. Totya, waliwo abatya. Ekimpisiza eyo kiki? Bw'omala n'oyimbirira ekyo Mukama kyakuwadde, Katonda affe ajja kukikola. Mukama ajja kukituukiriza. Buli bw'olemera ku Katonda, ekyo Mukama kyagenda okukola mu ggwe kye yayogera naawe, era naawe n'okimanya, kuba kati bwe njogerera waliwo omuntu amanyi kyateekeddwa okukola mu nsi eno. Bw'oba obadde tokimanyi, kimanye. Ekyo ky'owulira nga ky'oyagala Mukama kyakuteereddebwa okukola. Owulira oyagala okubeerako ne boogasa, kiyimbirire. Wali njogedde ku ky'okufa ne ŋŋamba kubeera kuwumula buwumuzi. Osanga omuntu nga afudde, kale ng'awumudde ng'emyaka gye giringa egitanaba kuwera, mmwe gye mubadde mumusuubiriza, naye nga Mukama alina omulimu gwe yamutegekera okukola, era n'amuwa obudde obumala. Bw'abanga amaliriza okukola ekyo, siraba nsonga lwaki asigalawo ate ayonoone. Kezeekiya yankwasa ennaku. Kezeekiya yankwasa ennaku. Yali amaliriza by'akola, naye bwe yasabayo emyaka emirala, omanyi nti emyaka 15 Mukama gye yayongera Kezeekiya. Kezeekiya agenda ogimalako ng'ate ayonoonye bwonoonyi mu maaso ga Katonda. Ekintu ekyo sikyagala. Omaze okubeerako nekyokola nga kati awo nti Mukama ne bwantwalira wano eggulu ndiyingira. Tekikola makulu, ate kusabayo myaka mirala kusigalawo ng'ogenda kugyevulugiramu. Bano abantu bano abamu bano betukabira mbu bannange afudde muto. Bw'abanga abadde mu Katonda ng'amaaso ge gali mu Katonda, gali ku Katonda, aba amaliriza bumaliriza by'abadde ateekeddwa okukola. Era nga Mukama agambye nti ono omuntu wange amwetwalire, kubanga bwe muleka wano waliwo emitawaana wali mu maaso tagenda gisobola, asobola okugwirayo n'amaliza ng'ayingidde Geyeena. Kati leka amutwalire wano ayingire eggulu. Kiba kisanyusa. Gideoni yayimbirira ekintu mukwano gwange ampuliriza paka ng'akirabyeko. Nkola ya Yesu. Yesu yayimbirira ekyokuzuukira paka ng'avuddeyo. Ne bwe yafa, bano be yalekawo abaalinga abalabe be baakiyimba. Ne malayika yakwata oluyimba lwa Yesu n'aluyimbira Mama Maryamu. Maryamu nga bagenze okunoonya Yesu, bagenze ku ntaana, bagenze n'obuloosa, bagenze n'ekalifuuwa. Malayika yavayo n'agamba nti abange, nkimanyi munoonya Yesu, naye oluyimba lwe yayimbanga mulwerabidde. Kambateereko muwulire. Yesu yayimbanga agamba nti bw'aliba amaze okufa, ennaku zigenda kubeera 3, agenda kuvaayo mu ntaana. Kati wano taliiwo, azuukidde nga bwe yagamba. Era mugende eri ku lusozi gye yabasuubiza nti bwe zimalanga okugwayo ennaku 3 ajja basanga eyo. Mugende gyali. Oluyimba olwo, ekintu ky'oyagala mwanyinazi, kifuule luyimba. Kifuule luyimba. Bwe lubeerawo be lutamye lubatame, naye gwe terukutama.